Egwanga ilia Uganda negwanga ilia Rwanda baze mo kulaba ntibatula ku round table bamaleo misunderstandings ezili wakati wa mawanga ganabiri ere echo chavira ko president wegwanga ilia Rwanda Kagame okulaba nti a blocking a border naye baze mo kulaba nti bagonjola esonga ila friendship edewo wakati wa mawanga abiri byonambi kuletede ku the buzz UG na yetu gamani soko subscribing onyigene kadeka notification osobola kubanga ofuna updates zona mu entertainment current events ne sports emyaka jiweze ngena uchanga egwanga ilia Rwanda wa president wegwanga ilia Rwanda Kagame a blocking a border iyawula egwanga ilia Uganda negwanga ilia Rwanda ila ibya maguzi bibade tebicha agenda mugwanga ilia Rwanda abantu badde bakaba egwanga ilia Uganda negwanga ilia Rwanda isawa zino wabaddewo okwesika omuguwa okwamanyi era ezimu kusonga lwaki wali okwesika omuguwa oba wali o misunderstandings ezamanyi government yegwanga ilia Rwanda bavani bagama nti government ya president Yoweri Kaguta Museveni ba supportinga obubinja bwabayekera obugeza okulaba nti bujjako president Kagame owegwanga ilia Rwanda era obutakanya bwatandikira oba misunderstandings era nekirala bagama nti government yegwanga ilia Uganda bakwata banasi begwanga ilia Rwanda ni baba galira mu makomera abali innocent so zezimu kusonga lwaki walio obutakanya obwamanyi era ne border emaze kumpi emyaka ena ngati wali kuyingira mu gwanga ilia Rwanda na banasi begwanga ilia Rwanda ngati bayingira wano mu gwanga ilia Uganda era president Kagame yagamba nti bobo kimanyi nti olimunasi wegwanga ilia Rwanda ogenze mu gwanga ilia Uganda ogenze yo kululo so era yabagamba nti tebali safe ngabali mu gwanga ilia Uganda era ne gwanga ilia Uganda ba government ye gwanga ilia Uganda bavaine bagamba nti government ya president Kagame owe Rwanda ba supportinga akabinja kabayekera ka ADF abageza kulaba nti baja ko government ya president Museveni e bavaine bagamba nti government yo musajjo ya president Kagame ba supportinga akabinja kabayekera ba ADF era ne bagamba nti ba supportinga ne ba opposition leaders abageza kulaba nti balwanyisa obukulembeze bwa president Yoweri Kaguta Museveni so obutakanya bwavao era incident zize ziberawo ngawulira nti waliwo bana Uganda bibakubya amasasi nga bageza kulaba nti bayingira mu gwanga ilia Rwanda era nolira nti waliwo banati begwanga ilia Rwanda bibakubya amasasi ku border nga bageza ku crossinga okujeno mu gwanga ilia Uganda so obutakanya bubaddewo okuva 2017 era president Kagame yasalawo a blocking a border ne business zibadde sizichatambula wakati we gwanga ilia Uganda ne gwanga ilia Rwanda wabula ekiriwo esawa zino amawule amalunja galiwo galaga nti enteesaganya zizemu bageza kulaba nti bagonjola esonga eziriwo wakati wa mawanga abiri egwanga ilia Uganda ne gwanga ilia Rwanda tudemu tutambuze business relationship edemu ngabo kimanyi nti emabega kwao government ye gwanga ilia Uganda bageza kulaba nti batula ku round table ne gwanga ilia Rwanda era bageza kuandikira government ye gwanga ilia Rwanda bakirize balabe nti batula ku round table naye egwanga ilia Rwanda babade bakyaganye okutula ku round table ne gwanga ilia Uganda naye kyadaki egwanga ilia Rwanda bakiriza ne gwanga ilia Uganda enteesaganya zitandise era batudde bagenda kuba batula ku round table balabe nti bagonjola esonga business zidemo kulaba nti zitambula wakati wa mawanga abiri the buzz UG tuchaliwo era mwena abachali ku the buzz UG mwe bali nyo okubanga mche komide ku mukutu nawe atana bakusubscribinga era ngena kujukiza subscribinga onyigene kukadeka notification osobola kubanga ofuna update.